Abagala kutta Umaru Kiseka ne Afu London sharing a video no Boboli foot soldier. Umaru Kiseka, we stand with you. Umaru Kiseka oli waddala, Afu London oli waddala, ate muogera ebyaddala. Daniel Kauma ne ba mafia be baguze n'aba NRM okutandika obavuma okwonoona amanya gammwe batta amanya gammwe. Naye we stand with you guys 100%. Umaru Kiseka ne Afu London Daniel Kauma wata audio zaabwe zina okuba private nozita all over social media. Naye let me tell you one thing, Daniel Kauma. Bimwakola ba Umaru Kiseka nze mwabinkola dda mu America ne mwagenda okulaba nga ndi solid nnyo. Ne mutuka n'okungamba bannange oyagala ki? Oyagala moloko, oyagala sente? Kubanga mu mwagala struggle. Temwagala kati Daniel Kauma njagala nkubuuza ekibuuzo. Wasembayo dio in the last 2 years. In the last 2 years twogera Daniel Kauma. Nze mbadde ntegeka okwekalakaasa konna okusinga okuvudde mu America. Nze mbadde ndeeta amamoloka gange nengateekamu ssente mafuta mugende mwekalakaase. N'abakyala babayita ba freedom fighter. Ffe tugenda ne tulaba ba senator, ba congressman. Ffe tuwandiika amabaluwa. Daniel Kauma wasembayo ddi obikola ebyo? Wasembayo ddi? Umaru Kiseka we mukutte weewo, we stand with you guys. Daniel Kauma, you are a mafia. Obadde tokyayogera na ku bintu bya struggle we wawulidde nga abaana batandise okuyisaamu eggaali bangambye page zo n'otandika okuteekako ebintu bya struggle because you a mafia. Abantu si basiru Daniel Kauma. Si basiru abantu. Nze mwagenda okulaba nga ndi waddala nnyo nga bye muliko nze siri bya bubbi ne mungoba ne bintu byammwe ebyaki zino group zammwe ze mwateekawo. Ne mugamba oyo ye tali ku mulamwa, ali ku mulamwa gwa struggle, fe twagala mulamwa gwa kola sente. Let me tell you one thing, Daniel Kauma, gwe ne ba mafia bo. Our goal is to finish the dictator and his family. Your goal is to make money. Okitegeera fe tuli ku byaddala. Struggle tugirimu yaddala. Kati nze nsobola okuddayo Uganda so anakulinnya wadde Kenya. Museveni annonayo. Naye mmwe ne ba leaders abamu agabbi mubeera Uganda buli kaseera. 2 months ago mwali na ambassador wa Museveni mu America. Omukyala mwali naye ne ba Mavini ne ba Laira nga mugenze mulaba ku diru ki. Mufulumye ebifaananyi ebyo. Musembayo ddi kwogera ku baana ebakutte. Okitegeera musembayo ddi ogenda okukola ku sanctions. Muli wano mubuzaabuza abantu tuli basiru. Umaru Kiseka, I stand with you guys. Alien skin ne bono Jemisana tuku n'opama ku mulyango gwa NUP ku headquarter yaffe. Tewali foot soldier agenda kukwatako. Muganda wange ffe tuli well trained. Amasanyalaze gonoonya. Gonoonya twaga kuwa ne tugakujjako. Ate gasobola kukomawo boy. Ne bw'ona okola otya n'okola otya. Alien skin, you're not the first one. Eno December nga 21 2024 video eno bwenjikutte. Njagala December nga 21 2025. Alien skin, I can tell you right now. Nsobola n'okulagula ssaawa za kaakati. Let me prophesize you. Si vakubano ba profit abali ba fake nga babujingo leka nkubuulira amazima. Alien skin before 2025 ebigambo bibiri ogenda kubeera inna lillahi wa inna lillahi raji'un oba abasiru abamu. Abasiru abamu bajja gamba free alien skin because Museveni either agenda kuteeka mukomera nga bwe yakola Sipapa, Brian White oba bagenda kutta nga bakola Sobi, Zebra, Bakitata. Kitegeera. Never foot soldier, I salute every foot soldier. Mwebale kubaamu boyi. Ba foot soldier mwebale kubaamu, mwebale kuba solidi. Mwebale kuba solidi ono boyi yatta. Muganda we, mukwano gwe ng'anoonya amasanyalaze legagaana okukoma wasaddaaka ne bigaana. Boyi, okimanyi ffe tulina amasanyalaze boyi, naye tugenda kwogerako boyi. I want us to talk 2025, December 31st.
two words, inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Oba abasiru ba fango ni amba jagamba free alien skid kubanga baji bagamba free sipapa ninga sawa zaka kati tebakyasobola mu free nga because the dictator uses you and dumps you, and that's what they are going to do to you. They will use you, dump you, or kill you as always. So the